Buterevu mukwano gwange kwaniriza kujika media ensibuko ya mawulire. Kutenaba kubanga subscribinga, gena maso subscribinge, likinga, commentinga, usobole kubanga mnange tambula fenna. Of course, ntandise n'omukyala Suzan makula. Suzan makula agambye atya? Ono agambye nti abasajja bandibadde beesonyiwa DNA olw'ensonga zigenda bakutula emitima. Abasajja abamu pressure z'abakubakubadda balina sukaali, kale singa ogatako stress y'okubanga munange oyina abaana kumpi basatu balambirira ku baana abaana nga si babo, mukwano gwange tosobola kusigala kyekimu. Era ekirala n'agamba nti obwesigwa mu bakyala munange bugenda kendeera naddala mu baami, nga buli mwami watunuulira mukyala we amulabanga munange omutujju. Awo nno kigenda kubanga kireetawo obutabanguko mu maka ssaako n'okuzza emisango egitali gyemu nga egy'okutta baganzi baabwe olw'ensonga munange kyabakoze kiba kikambwe. Sanji zino DNA ekutte wansi ne waggulu olw'ensonga basajja bangi kati bali mu kutya okuba nti munange oteeka ssente mu mwana nga bwe tumanyi ensangi zino akasente bakanoonyeza mu kiwato, omusimbi gwo gubulidde ddala kakati kuba mwakafaananyi munange okutoola omusimbi n'owerera omwana n'omuliisa n'omwambaza n'osomesa mu butuufu naye nga omwana si wo. Wallahi otunulira omukyala eyakikola ng'olaba oyagala kumugyamu maaso. Kale ye omukyala Suzan makula ageze maaso n'atutegeeza nti abaami bandibadde beesonyiwa DNA. Jjukira omukyala ono Suzan makula ayinayo omwana we omu era ali n'omwami Bujingo Alozias yadde nga bano tebannazaala mwana. Jjukira Suzan makula yavaayo n'agamba Bujingo nti okumuzaalira omwana munange balina kumala kufuna mpeta, balina kusooka funa mpeta ne beesiba empeta n'amanya nti kakati mukyala atuukiridde era agenda okufumba. Kyokka ono yamuzimbira ddala ennyumba amakula eringa kumpi White House naye tanaba kubanga ate munange amuzaalira zadde. Jjukira mukyala omukadde yagaana okudivosinga, ono yagamba sijja kudivosinga kubanga ate mbasobozesa mmwe okweyagala. Era nga Suzan makula omwana gw'alina yamufunira ku university. Awo no munange mu second year munange ebintu byamusobako bwatyo nga tafuna olubuto era emisomo gyakomawo na dropping out ate nga munange emisomo yo gyali gikyeyongerayo, wabula munange ow'omukisa gwe bwatyo nga gwo mu bintu kati saawa eno ali n'omukulu Alozias Bujingo omukuba pasita gwe tumanyi essaawa eno asinga akathimbi. Ye eyaliko omukozi ku NBS television oba giyite Sanyuka TV ono gwe tumanyi obulungi omukulu Keizi avuddeyo n'atubulira ensonga lwaki munange yasuulawo tawero n'ava ku TV eyo. Ono agamba tebagoba mugobe ng'abangi bwe bazze bakyogera nti yagobwa. Jjukira ono abadde n'emisango mu kooti era nga kiteeberezebwa nti abaali bamuvunaana nga bagamba either TV emugye ku mpewo oba si ki emisango gigenda kuddamu gitabuke. Wabula Keizi avuddeyo n'ategeeza nti yasalawo ye ng'omuntu okubanga munange agendako ebuziba anoonye kathimbi akwate ku ddoola ate asobole okusekiwalinga future ye nga omuvubuka omutegeevu kyayinza okukola era nga abalala we bazze bakikola. Tuzze tulaba munange ba media personality ab'enjawulo nga balilocatinga ne bagenda mu mawanga ag'ebweru. Flavia Namulindwa yagenda dda bangi, wabula Keizi asuubiza nti agenda kusigala nga aweereza omulimu gwe kubanga yali agwagala nnyo era akyagwagala. Agenda keepinga nga aba updatinga abana Uganda mu music industry ne mu information yonna kasita luba lugambo agenda sigala nga abawa obubaka obwo ku mikutu gye egy'enjawulo era twamulabye dda yatandise dda okubanga ekintu kino akikwasaganya. Ye omuyimbi Big Eye avuddeyo n'ategeeza nti teyejjusa era teyeenenya kubanga byonna byali yeetaaga nga omuyimbi n'okubeera sita byonna yabifuna. Jjukira ono atukubidde obuyimba bungi omulimu indicator ezimu zikuteyo ezimu ziganye naye ye ng'omuyimbi agamba munange teyejjusa ekyalinga ekirooto kye kubanga ate munange ali ku stage n'ayimba oluyimba abawagizi ne bayimba wamu naye, wabula ebyo bagamba nti nno alumba Eddie Kenzo olw'ensonga ali jealous of him
nedda sibo kiri ye musanyufu nnyo era ebirooto bye byonna yabituukiriza mu kaliya ye. Bino byayongerako munnange bonasi kubanga atuukiriza ekyo omuntu yenna kye yandikoze, kufuna baana, kufuna mukyala, naye nga ye ekirooto kye yakituukiriza naddala music industry. Era n'agenda maaso n'ategeeza nti ye wakusigala nga ata music naddala oyo abawagizi be gwe beetaaga. Big Eye y'omu ku bayimbi munnange wetutegeera obulungi eyali ateeka akasente mu vidiyo ze ng'asobola kukola audio nga munnange si nnungi n'ate n'akola video nga matabuta. Kale agamba ye talina buzibu bwonna naddala ku muyimbi Eddie Kenzo ng'abangi bwe bakirowooza, era musanyufu era alivinga obulamu omuntu yenna bwandyegombye era yeetuusako buli kimu ky'ayagala. Nyongera okujjukiza mukwano gwange nti oli ku Jika Media ensibuko y'amawulire. Ye omuyimbi Victor Rose munnange gakaba gakomba ono nno amaze akabanga nga yeegomba omukyala Vivian Tendo. Wabula Vivian Tendo yaliko mu interview emu n'avaayo n'abyegaana nti ye tebalina nsonga zonna zitambula wakati we n'omukulu Victor Rose, era n'ategeeza nti Victor Rose akalabanga katooke ka little brother. Omanye ebiseera ebisinga abavubuka tukula n'abawala betukuze nabo, naye ebiseera ebisinga abawala abo ebirooto byabwe bibeera birala nnyo era baba batunulira nnyo abasajja abalina akathimbi, abasajja abalabikako oba abalagikako mu bantu. Ebiseera ebisinga omuwala aba yeetaaga omusajja nga musinga ku myaka, because wofuna omukyala nga mwenkana emyaka, muganda wange maturity yammwe eba ntono nnyo era okwezimba kwammwe kuba kutono, muba muyombagana buli kaseera mu maka, naye kiba kyetaaga ate nga patana omu asinga ku myaka, naddala kiba kinyuma nga musajja. Era munnange Vivian Tendo yatulaze omwagalwa we era bano bataddeko n'akaweta. Awo nno omukulu Victor Rose yasigadde mu bitala ng'atangaala era wabanga kyamulema okwogera takyalina mukisa gwonna, alina kusigala nga munnange yeegomba bwegombi alekaawo aliise maaso, naye nga ye omukyala baatutte dda, yakuuma lubugo nga lubaale baatwala dda. Of course eyo yebadde ku side eyo ewa Victor Rose. Kakati wenjogerera bino ng'omukyala akyasinza akabina mu Uganda Catherine Kusaasira officially yegobye ku mulimu gwa NRM. Yeegasse ku mwami Buchaman ne babeera nga basaba Bobi Wine abeere nga abawaka fomu NUP. Nga tannava ku kifomu NRM akolimidde mwami Museveni olw'okubeera nga agaba empewo n'abeera nga akozesa bukozesa abantu obululu bwe buggwa, n'abeera nga amuwoninga nti bamulinze mu 2026. Asabye mwami Bobi Wine abeere nga asaba abantu babeere nga bamusonyiwa, abeere nga addamu okuyimba ku bivvulu kubanga embeera gy'alimu mbi. Abaffe mbuuza tumusonyiwe oba tugoberere effaaji. Nyongera okujjukiza mukwano gwange nti obadde ku Jika Media ensibuko y'amawulire. Kwotanaba kubanga osubscribinga, gera maaso subscribingi, likinga, commentinga, tusobole okubanga nange tutambula ffenna. Nsaba Mukama Katonda abankomere, mweraba.